ekiro kyoyiseemu olunaku olwaleero ti mukama yeebale nja kutuusiza amakya g'olunaku olwaleero ngaekyegezi kyakkubira enduulu tetulemu okusaasira bannaffe waliwo abalwaziza abafiiriddwa mu kiri kikesa olunaku olwaleero abatuusiddwako ebizibu eby'engeri zitali zimu mu mbeera yonna ey'obulamu naye tugamba nti no twekwase mukama katonda ye yekka asobola okutuvuunusa embeera enzibu gye tuyitamu ate tulemu okusanyukira bannaffe abafunye ebirungi eby'engeri zitali zimu abafunye ezitadde abafunye emirimu abafunye ebintu eby'enjawulo namwe tubeebalizaako mukama katonda ne tukulisaayo abantu mwenna ababadde ku mikolo egy'amenunula g'ekibiina kya NRM egy'37 egyabadde e Kakumiro nti mukulikeeyo mukulikireeyo ddala mwenna abasobodde okugenda muyogeyoge n'abantu abasobodde okufuna ebyapa ebyettaka gavumenti byabawadde namwe muyogeyoge era nyongera okwebaza saba minister w'eggwanga lino Robin Nabbanja olw'omulimu gwakoze mu bantu b'e Kakumiro abantu bonna abalala baali ba vice president abaali ba saba minister tebaakola mu bitundu byabwe tebaabakolera era babeevuma bagamba nti abantu abo tebaatuyamba naye Robin Nabbanja atutte omusaalaba okulaba ng'ayamba ekitundu kye omutesitesi era omwajuzi amanyi anze kwezi Robinson nga ngenda kusooka nkutulontose mu mpapula z'amawulire n'oluvannyuma ate tulabe ebigenda maaso ku saawa 2 tujja kubeerayo ne mukadde waffe Tamale Mirundi tujja kutulontoka naye okuva ku saawa 2 okutuukira ddala ku saawa 3 n'ekitundu ekyama kya g'olunaku olwaleero Mbukedde bwe tutandise naye wabula nga sinaba kugenda Mbukedde era ngulukusaako abantu baffe abantu baffe abe Katooke abantu be Nansana abantu be Buwambo abantu be Gombe abantu baffe abe Kireka bweyogerere abantu be Kasanda Bukuya namwe mbazo okusizzaako abe Mubende abantu be Masaka Kakoma Kokyeri ku bizinga by'Essese abe Kamuli mu Busoga mwe namba golokusizzaako na mugolokoke ne Morning Express yo emaze okusimbula kale Bukedde afumye olunaku olwaleero ngenda kuzuma zi 27 lunaku lwa kutaano omwezi gwa January omwaka 2023 atandise neguli erigamba nti nno Joel bakuletedde Joel Ssenyonyi owa Nuupu entegeka ez'okumugoba ku kakiiko ziri mu jjiya babikuletedde wano bagamba nti enteekateeka ez'okugoba Joel Ssenyonyi ziri mu jjiya bagamba batya bagamba nti nno enteekateeka ez'okugoba Joel Ssenyonyi akiikira ekitundu eky'obugwanjuba bw'essaza lye Nakawa mu lukiiko olukulu lw'eggwanga ku bwassentebe w'akakiiko ka Paliyamenti akanoonyereza ku nzirukanya y'ebitongole bya gavumenti akakosase ziri mu jjiya owulidde bagamba Ssenyonyi ye yasoose okuvaayo n'ategeeza nga bwe waliwo ababaka abatuula ku kakiiko kaakubiriza abatandise okukola entegeka ez'okumuggyamu obwesige nga bamulanga okweyisaawo obubi n'okujeemera ebiragiro bya sipiika abamu ku babaka abatuula ku kakiiko kano abatayagaddeko kuboogerako amannya gaabwe bakakasizza olupapula luno olwabukedde ne bannamawulire nti entegeka zaatandise dda era waliwo munnaabwe abakulembeddevu ng'ava mu kitundu eky'obugwanjuba wa Uganda eyatandise okuŋŋaanya emikono egirabika nga gigoba Joel Ssenyonyi mu kifo kino kakati ezimu ku nsonga zibateesaako bagambye nti nezimu ku nsonga zibeesibako kwe kubanga Ssenyonyi alemeddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe beesigamye ku ky'okubeera nga alipoota 14 ezaabaweebwa okunoonyerezaako bakozeeko 5 zokka ekyawaliza Sipiika Anita Among okulagira akakiiko akakosase kanoonyerezebweko ne Joel Ssenyonyi takola yekka Joel Ssenyonyi akola n'ababaka ba Paliyamenti abalala abatuula ku kakiiko kano owulidde akakiiko kano katuulako ababaka ba Paliyamenti 45 kutuulako ababaka 45 era nja kujjamba basengekera wano mulabe abantu abaliko kakati bwebanga baliko bagamba nti akakiiko kakasase Ssenyonyi kakulembera katuulako ababaka 45 nga aba Nuupu baliko 5 aba FDC kuliko 3 owa PP omu n'owa DP omu n'owa UPC omu abatalina bibiina batuulako 7 aba NRM basingako obungi bali 27 kakati 27 ate ne bagala okuleeta motion ejja Ssenyonyi ku bwassentebe w'akakiiko kano mbutakoze kimala mu 27 aba NRM abasingako obungi kiki kye mukoze okuyamba Ssenyonyi Ssenyonyi mubaka mupya eyakajja mu Paliyamenti yakajimalamu emyaka 2
Chokaka katugwe munenge. Mchifo choku genda ni mumu wabula. Ntia a. Ntio wangi. Embera itambula poeti. Kwe tuwanga tuno onyeleza. Tuka banya emirimo. Gwe nono onyeleza kuguno. Ataba baka kumi. Nibano onyeleza kuchitongo lechiri. Ataba lala kumi. Nibano onyeleza kuchiri. Nabalala. Kakati. O. Kwa kama. Sete yomi uomu. Solo munaji marida mkusensa linga. Babaka wapalia menti. Namwe mutumalei mwa magezi abalonzi muleme kuluwa uzati nubuli chintucho na muna hako zisange fubitizi enge nubutagaliza bukede agena maso na agamba ntino abakolo kwa Ssenyonyi baga amantino echa spiko kumuga amantino basu waza parliament chaba kozi bubi ngengeli yoka jibasobolo kwetereza kwekwe jako Ssenyonyi kubanga taba kulembe deburu unji Ssenyonyi akulembe laba muzibe usoka nochebuza Ssenyonyi bakulembe laba muzibe era mwe mwali mujja mu parliament mwajja Ssenyonyi abakolere mwali muna baba teka kubuchiko mwina kuwebwa kuwanga na magezi buliwo bela ngo kulembere kitongole uri manager wa TV ngene tolagira bulagizi niyo isobola kuita mwami kwezi ntijangu tuogeremu tulabe kino tugenda kikola tutya kakati Ssenyonyi ye mwa mutuna butunulize kitegeeza mu mukama abasasire ababaka abatula ku kachikwa kokosa se abawera dala ama 15 ninga abirimo musambu baba mu kibina cha NRM abandi badde boba ensonga zimwogera nga kakati ate muli mukawefube wa kujja mu Ssenyonyi gwesige mu kifo kya kawefube wa mwandi mutadde mu kutereza n'okunonyereza ku bitongole bya government eke munyisa katugenda mu maso tuongera okulaba kyokka yawadde Ssenyonyi gafwa kusambote kama on Waigara West member wako sase ya gami ntino wadenga waliwo ebitatambudde bulungi na ye takirizgana jakumu ya Ssenyonyi gwesige kubanga kibeera kibatwalira mu bonna nga batula ku kakiiko mbwate kama ndoza kuwa kiringidde mangu mwenna muswala lumu ne muswalu kubanga kati mbwate kama amaze ebanga dene mu parliament kire kisanja kya kusatu ali mu parliament oyinzo togama ntino kakati atovunana Ssenyonyi ntino takoze bulungi kwega maluwe bintu ebituswaza kuswaza kakati chokaya wadde Ssenyonyi amagezi atandike enkola eyokwejja ko buvunanyizwa obumu aleme kwetumako mirimu yagambye ntino obukiiko obumu ebwawulwamu ababaka abamu nibanonyereza ku nsonga ezenjawulo mu bbanga tono babeera bakoze ku nsonga eziwerako nga kosase eyawamu kakati Patrick Nsanya Ntengero South nga naye atula ku kakiiko kano noyo no, si akajja naye aluddeyo Patrick Nsanja yasabye Ssenyonyi awebo obudde okukola emirimo gye nga tayingiriddwa bwabeera ku alipota gy'akoze yasabye eyanjule mu parliament okusinga okumunenya byatakoze nga ne byakoze tebaagala biragibwe Ssenyonyi yakola alipota ekwata ku kisaawe ky'ennyonyi entebe abakozi baakyo bamutulaki byonna n'abyogera Anita Among nga sipiika wa parliament lwaki alemesa alipote eno okujiteekawo saba fumbu gwe tokiraba nti n'ebintu ebimu bibeera bituswaza buswaza nga abakulembeze kirabika nga bona otuma omwana omulimu ate omwana oyo yennyini n'otumayo omulala amuziyiza okutuukiriza omulimu ogwo okitegeera Ssenyonyi agenda kuswaza nnyo abakulembeze bangi yes. Kubanga bambi afubye okugyayo omwoyo gwo wa Sseruganda omwoyo gwa Uganda ogutafa okitegeera nti nembisera nga bamukunya siri asigala afurumya ebyongero okola ki okubakuba yes. So nno zina subidi kyekigundi kyekikula ky'omukulembeze yali badde omutuufu okusobola ziyiza ensimbi za Uganda kakati ulira Ssenyonyi Alayide agenda kunonyereza ne ku lukiiko olufuga parliament Ssenyonyi agambye nti ebyokumujja mu bwesige tebiyinza kumujja kumulamwa kuba aze akolera mu mbeere y'okutiisibwatiisibwa jjukira nti president yamugamba bamunonyerezeeko yanonyereza kuba muturaki president nagati Ssenyonyi bamunonyerezeeko naye nga ate naye abaddeko ne gwanonyerezaako ate bamunonyerezeeko kwegamba otulya Uganda naye kulema kyokka nga president jjo yabadde ali kakumiro ngavumirira abali b'enguzi namuwulidde ngaayogera kyokka ate gwolwanyisa ababanonyerezaako oshegera naye yeetaaga kunonyerezaako kakati bamunonyerezeeko kunonyerezaako kubanga bamusindika mu kakiiko ka Ssenyonyi nti nno abali b'enguzi babi yatuse n'okubayita pigs naye ate nga gwoba lwanirira nawe oba weetaaga kunonyerezaako kakati yagambye nti nno abagamba nti nno takola kyewuunyisa okuba nga basooka kumutendereza naye bwe yatandika okubanja lipoota zebatanjula ne batabuka Ssenyonyi agamba nti nno mu mbeera nga bayingirirwa mu bye bakola
n'okuba sindikira abantu okubasisinkana tebalina ngeri gye basobola kukola mu kunoonyereza kutuufu. Okutandika wiiki ejja Ssenyonyi yagambye nti n'agenda kukwatira ddala awaluma ng'anoonyereza ku lukiiko lwa Paliyamenti olwa Parliamentary Commission kubanga naluko sase ye luvunaanyizibwako. Olukiiko lwa Parliamentary Commission lwe lukiiko olufuzo lwa Paliyamenti nga sipiika esentebe waalwo abalala batuulako kuliko omumyuka wa sipiika Katikkiro wa Uganda akulira oludda oluvuganya oluvuganya minisita w'ebyensimbi bakomishona bana n'omuwandiisi omukulu owa Paliyamenti. Okitegedde? Nebagenda banoonyerezaako. Nebagenda kuba kubakosa ki? Kubanga kigambibwa okuba nti no sente nyingi nnyo zigenda ku lukiiko olugira Paliyamenti. Naye nga wakaziro bazigulamu oba biki oba zizine zigenda mu birthday party Range Rover biki tewali amanyi kakati Ssenyonyi agaba kyagenda zezigwerera mu motoka tewali kuzenya kama kwata waluma mubadde mukyalise bijanjala empiso kakati kafumitire ddala mukamwa mugenda kuwulira kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu akulembera Nuupu yagumiza Ssenyonyi asigale nga mugumu era bali mabega mu byonna byakola yagambye nti nno ebyogerwa tebimwewuunyisa kuba mu kugoba Francis Zaake Mityana Municipal ku bwa komishona era waliwo ebyayogerwa nti nno ababaka abamu baagulirirwa. Kakati n'obeera bize mu kunoonya emikono engeri gy'onojja mu Ssenyonyi ku bwa ssentebe wa kakiiko naye nga naawe oli mu kakiiko ako mu kakiiko kennyini nyenyini kakati obwa bize bw'oteeka mu kunoonya emikono egijja mu Ssenyonyi obwesige n'okwanjula ekiteeso lwaki togiteeka naye ate tulabye paalamenti ezize ziyita nga bawa abantu waako okumukola n'abalimu okutuukiriza okitegeera era ekisanja ne kigenda okuggwako nga gobawo okunoonyereza ku kintu tasobodde kinoonyerezaako tewali amanyi lwaki naye ate gwali badde mwaganya mulungi nti ono gwebawo ono n'abeeraka alipoota gy'aleeta esobole okwanjibwa okitegedde olaba katunze ngenda nzira ne mabega wa Ssenyonyi okitegeera nze nda nzira ne mabega wa Ssenyonyi lwaki nti bunga we nakugamba wano nti ekintu bw'olemerwa okukola erinnya mu bulungi gikole mu bubi bwaziba nga procedure za paalamenti ziganya okumuwa omwaganya asoma alipoota mu bitongole gye baziba mutuma kati aba inazikubawo obukubi kyekimu ekyali kuzaake ng'ayogera ku bantu bano abaakola ki abaakwatibwa okitegeera yali badde tafuna mukisa kuva sipiika okusinziira ku byetukola ki ku byetulaba ne paliyamenti bagikutte mu ngeri yakifuula nengendo kyali paliyamenti kankubula ekintu kimu kwakatambulako emyaka s'ebiri ebulayo emyaka eja ebula emyaka esatu naye nze kankubulira ekintu kimu eno paalamenti yaffe weneggwerako nga twongedde okutegeera abangi actually mukama mulungi tutandiso bira abanga bagenda bakola ki nga obudde bukyali so awo tugenda otegeerera nti paalamenti yaffe befaako bokka tebafa ku bantu katweyongere kakati era bukedde afulumye nti ya leero bakuletedde amenunula Museveni alangiridde olutalo ku bwavu mu maka ne pulezidenti ng'entala azirangiridde ez'obwavu naye obwavu nga bulemerere bannayuganda wawulidde ensimbi eza Paris Development Model abakulu bwe bazirya naye yagaye mu bati lungi batandika okukwatako omu ku omu nakulimba ne pulezidenti Museveni bwatyo waliwo ekisanja kino ekiwedde ekisanja akuna mukyezo pulezidenti yayogera ekisanja akuna mukyezo mwali emyoga mwemwali emyoga abana bekole ekigenyi ekisanja kuna mchezo ekisanja kuna mchezo naibu utulira president ekisanja kuna mchezo niyo manyugwe ekisanja matatizo omanyiwe na nyumiru emyoga abasajja banwa kensimbi zino walinga bazibazendi bagenda zirya ni basoka bazitola ku account ni bazibumuza samuya kati bibale taka chika akanonyereza bibale taka chika akagenda okunonyereza ogenda ange ensimbi zitandise okudda kwa je ziri tebanna zikozesa ninga bulijja abantu bazagaranga teziriyo basoka ni bazibumuza bagenda baga tezina tebanna bakusindika ne kati bibatu okunonyereza ku sente z'emyoga balabe bitundu kye biziridde ogendo toka kuzaka onga jeziri abantu abatete banazino nabo ki munonyi nze ndowoza president yanditeredde wo bantu mbeera ebizo sente zayo nona mbu simanya Paris Development Model myoga simanya biki yanditeredde wo abantu neutral ground abantu ne bakendeleza ku misoro
narongo sengudo sente narongo samarwali na masomero banna Uganda basobola okwekolera kubanga ebbanga lyo nali tubadde munsi tetufunanga ku sente ya government fee actually tetufunanga ku sente ya government nokuteekawo kati nga zino gundi okuteekawo nga tugizengo bazisako zibanka ngo omuntu wejjire sente sechinomu okitegedde nwaga kwezi wononya akakadde kamu mubanga bwe ityo ja ku design interest ya 2% okitegeera bana Uganda bayina ideas esobola okwekolerera singo omuntu kimutuka ko on a personal basis naga hay mwende mugundi ya government empole ya kakadde ekirungi interest eriwa eriwansi mali nkolechi nzizeyo gukyoba okola ku myumyura mu buche ku cha government kyerina nti ate cent baziteka mu gundi Uganda government bank Hey. Wazi teka mu UDB. UDB. Kakati wa mbuzi teka mu UDB. Obu kwa kulizo obuli yeyo. Tosobola na kuzijia. Tosobola. Ochitegele. UDB. Tosobola kujesende. Na yewe bakufurumia mu budget. Isente, ezo kwewola, ezaba limi, zigeze mu UDB. Kakati ngo mga gomu ya kolagana na ba UDB. Ngazo nazo nobu umbi abu jayu. Lulie linari. Babu teka mu commercial bank sizino. Ngazo zili nyisa interest. Nga bata handiko ukura. Akinga zivira yunga boba zoza mkuru wabwe. Lulie linari nda wa story yaba. Kadde mu bitundu by'obutambala ebyobwegasi bakadde n'abo balabirira nefunamu okwewuunya muli nti abakadde bano bagamba nti bavaayo ne bawa gavumenti ekiremesezza enteekateeka zaayo okutambula ne bagigamba ekisooka obukwakkuliza obuli ku nteekateeka za gavumenti omuntu okuzifunamu businga n'enteekateeka zennyini okitegeera kati ne weebuuza lwaki enteekateeka baakoze ki baazitaddewo ezo zimu ku nsonga zibaawe ey'okubindooza yali yakwogerera enteekateeka zino mafuukuule naye abantu bagenda bannaabe bafuzi bagenda okwogera enteekateeka zino amafuukuule nga bamaze okulaba zeesuliseemu bwe ziti omuntu ne bwanaazikozesa taazifunemu kati pulezidenti agudde olutalo ku bwavu mu maka ekyo pulezidenti tukigambyeko tino sente mugenda ne muziteeka mu Uganda Development Bank abanene ne bazijjayo ne bazitwala mu commercial banks mu busako bwabwe ne bozamu atenga baziwera abana Uganda ku miwende jawa kuru chokanga tensi byamu wa musoro so ebi byetaga byo nokutuna simanyi banna byanfuna abasoma economics mu government ya president kyebakola president abantu abasoma ebyenfuna byobanga balemereddwa egwanga lifuge nga amini amini tayina banna byanfuna ebibangi ni ye economy tutugana yizo kubanga yali etagala ne yate ene tagadde nnyo okusinga ya amini ne kirala waliwe mabega kawo tubadde nga tusobola ogumikiriza nga economy mbi wavunji mu bantu ne nga si kye kikange nnyo ne okuva eyali governor wa Uganda avambula mbwenseno ebituli badde benji loopholes nyingi nnyo nayo za governor yebi yali bitesiba yali abitegeera anti yali tabitegeera nyera siri yali na decision zola banga duli eri at least siko ngolaba waliwe ne kati governor mbere tabuse governor alinga mukadde wa Moses Ali bwe yali ategwali Moses Ali roza tebitesiba mu cabinet acha bitegeero yizo bimuvuza nabi kumulira Ainzo kubira mu lukiko na mulabanga atudde. Ni wayite dakikasa ko kuvuza ibadde mu cabinet biri bicha abikubulira. Kande governor we bwe yali atuse. Nga ne bitisi bwe banka ya Uganda ekuru ta kya bitegira. Ne bwaki te baba omuza ne basigaza pension. Ne basigaza pension. Kali akati president we likakuta Museveni yakunze bana Uganda. Amanyi bagateke mu lutalo lw'okwenu nula mu byenfuna mu maka. Lwe bajja okusobola okuva mu bwavu nga beyambisa embeera ennungi government gye yataddewo. Kakati yiki kitugambi nti kubota ndewe mbere nnonji tuleke sana imisoro amafuta ga kendeze buli kimu kikendeze eko ne kati chiro ya sukari ne gure 15 chokanga tani yebi kajjo egure mitwala 2 mugumu kakati ni webuza nti lwaki sukari ali wagu omuchere gwe tulima wano ne gubera ku bei buli kimu kakati president yategeza nti no wasobola okubeerawo enkulakulana ng'amasomero amalwaliro ng'enguudo kyokka abantu ne basigala nga bali mu mbeera mbi president ndooza byayogerako tabimanyi alabika tali mu Uganda ekirungi kyabyo bireetawo omusingi okuzimbibwa obugagga kyangu okubeera n'amasannyalaze kyokka n'osigala ng'oli mwavu ng'omuntu Mulabire kubanna Kampala abalina kolansi amasannyalaze buli wamu naye nga wajjudde abayaaya abatalina bye bakola byagambye bannayuganda ne bakubirizza okukola emirimu nga balina ekibalo ekyokufuna sente bagaggawale. Pulezidenti amanyi ssaawa ze tubeerako n'amasannyalaze. Nduza n'olwalo tegaasuzeeko. Tegaasuzeeko. Kakati ebyuma by'obuwunga, ebyuma by'emmwanyi ebyandibadde bikola ekiro
byandi badde byasuze tebiina masanyalaze bibi banga because sa generator sente meko mtu za sasanya ku generator ku mafuta agobwanana kakati president tabimanyi engudo ze nyini president za roza ze tuitako zao mogokada basi dunia president Museveni Kampala obo muitira mu munyonyi engudo zao mogokada tetu cha ina ngudo buli rugudo rufuruma Kampala lubi kakati gwebo tuka na masanyalaze genyini nyamasanyalaze genyini buka tunulira unit eri ku sente meko ya silingi 10 ya 10 unit yo kati silingi 10 amasanyaze kala yisa aina fridge esatu olumwaji kubaza naza deep freezer unit esatu olumwaji olwako olumwaji kuba gokoze sa center me nze amasanyaze a week gaga gena mitwaro ngebiri aha mitwaro ebiri omwezi je mitwaro munana kakatu olu daladalo somoro kufuna obugaga yitaga oba abantu byamfuna abali mu government bali meddwa fetwa soma ko economics omutuno tondo nebye mfuna tujja ginda tubayambe nasoma finance nasoma kugina linya woli mukuru kweze mukuru akwesige tusoke tugide tubayambe ko nuruva nyuma tujja koma mu mawulire niyo manyi abantu bamaze okuterera abantu bamba inzo kuloza ati bakula ba mawulire toyina bi wasoma bilala ne tuyina bi kwaso okusoma akati ate ne tukoma okukomi mawulire so ebintu bide ebimuntu bitegeera actually mna mawulire banga musomesa we bali nyo musomesa akati nga cross yunasarayo akati gwe bwinga gwe bori musomesa toyina chi ututegeera akati muve mu dogo abantu yabakuti de okuva mu mbeera ezedde z'okulowooza nti n'omuntu bw'azimba okugulu libeera ttalo obulwadde bwe buli obulwaza okugulu era bujjanjabwa kaakati ku buli bw'enguzi pulezidenti era yennyamidde olw'obunyuunyunsi n'obuli bw'enguzi obuli mu bakozi ba gavumenti yagambye nti nno abazzukulu bazzi bamugamba nti no emirimu mu gavumenti z'ebitundu batunda mitunde nga n'abawala abamu basooka kubazza mu mukwano okusobola okufuna emirimu ekyo yakyogeddeko yakisimbyeko dda essira n'agamba nti ekisibyemu n'enguzi be bakozi ba gavumenti bennyini obajjukira betwayo oba tujjukiza program eri gye twakola lwali lwakona lwa wiiki ewedde wenkujjukiriza nti mirimu eri bano bana abakozi ba gundi aba gavumenti betusasula ensimbi nabo bayinayo engeri ey'enjawulo gye beefuniramu akati akasente kaabwe kati ebyo by the way kizibu nnyo funa omulimu nga tomaze teekayo kantu omala kukola saddaaka abantu aba saddaaka zaabwe kadde nga butaano nagamba butaddeyo butaano at least mbeere nga nfuna akamu akamu buli mwezi bakozi ba gavumenti naye owulira nti IGG yakuŋŋanyiza obumbi bwe buti SID yakuŋŋanyiza obumbi bwe buti ekitongole kya anti-corruption unit kyakuŋŋanyiza bwe buti be bazijjako abazibba nga tebatufunyizanga kalala tebabatulaga bwe batwebaanika abantu okitegeera tufetera olukalala IGG nti kwezi yali abwezi ti twazikomezaawo guni basimbibwe mu kkooti nga kazinda bwe baamuteeka mu kkooti lwamafa bwe baamutwala mu kkooti ne bannaabalala bonna lwabatwala mu kkooti naffe tufune we tutegeerera nti kati kwezi bwe mmala omutegeera nti yeyodde omudidi azengayola omudidi ontandika omwesalako mu mbeera zange za bulijjo n'akatono kennyina bajja kukatwala kinno bwuba ng'okwatiddwa ng'olidde enguzi ojja kumala emyaka 10 nga totudde mu ofiisi ya gavumenti oba obutagiddiramu ddala bannaffe kale president katukusabira iki kuno zizi nisanja la chiri sate chiri icha ali hakuna mchezo chiri hakuna mchezo hakuna matatizo nayenga mama akati abantu abanyigirizibwa yabawadde amagezi okukwata obujulizi balope mu bobuyinza obujulizi ono obukwata otya yewunyiza polisi n'abakola ogw'obu kesi mu bitundu ng'aba isolo okufuna amawulire ngaago kyokka ne bagasirikira nabo babeera mu kulya omuganda agamba nti nno bw'oba olya tuyogera kakati oyinza otya okwogera genda olaba abavuzi abasirikale wano e Kasubi ku bitaala babeera omwo nga beekukumye ku bitaala bakwata babodaboda abatisse abameka ababiri naye si lwakuba nti balumirwa nnyo abantu abatisse ababiri banoonya sente kukusa lubuto lwabwe kubanga wa boda boda ezize ziba zaabuliwo mangu olwomukwata otisa abantu babiri nga babazza wali kukigendakukyambuka ku masiraawe bwe babateeka ne babajjako sente naye ngasigamba nti balumirwa nnyo kakati gwe kuba enduulu nti omubbi anzibako ensimbi olaba oba wa polisi anajja naye asooka kukwata wa boda boda n'atisa ababiri ayinako omulyo gw'anaakulaba oluvannyuma olusi n'obutakufaako kakati byebyo nno katugende mu maaso ku byenjigiriza yagambye nti no gavumenti neetegefu okugenda mu maaso kakisula ebyenjigiriza naddala mu kusomesa abaana bonna
ngeyita mu nkola ya UPE era n'alayira okufiira ku balina enkola ey'okusaba abazadde ssente mu masomero omuli enkola eno. Yagambye nti no abawadde wakiri abawadde wiiki bbiri zokka balyoke balaba akamufaamu. Baedi master basaba ssente naye mukulu kwezi bulijjo abantu awo njagala tuukawo okwo naye ddala government lwaki muntu n'obuugi lwaki tubugula ddala ate obuugi lwaki temubugula mwana wo toyagala nedda ate lwaki eyo yenkola olaba naweleka eno enkola ya hakuna mucyezo hakuna mucyezo kitegeeza tewali muzannyo sukulu fees ojja zisasula obuugi ojja busasula n'ekimisana lino eggwanga si liryo ssebo lino eggwanga lina bannannyini lyova mu muzannyo. Mu butuufu nze bw'ongamba gavumenti obwongo bwange bugirawo buli kimu kiri free ebyo byakoma kumi n'empe giri bwe twagenderanga emulago n'otwala omulwadde fe twagendanga okulaba abalwadde emulago naye nga omulwadde gw'ogenza okulaba osanga bamuteredde wali emigaati amatabiki emmere ate kati gw'agenze gw'olya ku bibyalya ku mmere zesinamanyiekan gwe n'olya emmere gw'agenze gw'olya ku bibyagenze naye kati emulago kyabisangayo katweyongereyo katono obutonde bw'ensi wano wenjagala okukoma ku butonde ku bantu abonoona obutonde bw'ensi nga boonoona emigga ennyanja entobazi n'ensaalu ya gavumenti nu bano yabaalula esiridde kuba agenda kutongoza kaweefuba okubakolako bano singa tebakolwako eggwanga liba lyolekedde okufuuka eddungu pulezidenti bwatyo bwe yagambye asooka agende mu Lwera awali abachina abasimye omusenyu n'okwonoona eggwanga lyaffe bw'osangibwayo nno naye pulezidenti abachina bali wali bakufunya nsingo abachina we bali pulezidenti babasookerako kaakati obudde butukutte dokita waffe amaze okutuuka akati kankoneku katono ku NSSF enguyo mu paliyamenti gye yagala okuzuula bagikuleetedde Ukraine esaba ennyonyi ez'amaanyi ezitisiza abazungu ate ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu bifuluma leero ate Ssemwogerere Ssaabasumba ajaguza omwaka ku Ssaabasumba ate kkooti ewadde minisita Namuganza essuubi ery'okusigala ku bwa minisita bwe byonna babikuleetedde wano mu bukedde afumi ekyaleero katusooka tuwumulemu programu yaffe Morning Express egenda mu maaso mu kitundu kyaffe ekirala tugenda kubeera n'omusawo waffe Bone atujjanjaba nga Ssaabafumbo Koneriya.